neewunisiza chairmani wa zoni omulamba ng'akola omulimu gw'ateeka okukola bamukukusiza namukukusa omutwalo musiba. Bassentebe b'ekyalo okutabukira poliisi ne bagirangira kidiridde poliisi enankulabye okukwata ssentebe wa zooni emu amooti byerunga n'emuggalira ng'emulanga kukanyuga bintu by'omupangisa wabweru oluvannyuma lw'okulemererwa okusasula ez'obupangisa. Kigambibwa nti ssentebe amooti yabba DVD ne friji bwe yali afulumya ebintu by'omupangisa ono eyeekubira enduulu ku poliisi ekyagiwaliriza okumuggalira abassentebe kye bawakanya nga bagamba nti mpalana za poliisi ne bassentebe. Tutalemedde mu nyumba emyezi esatu ena olumujja mugaga nti banzija kakadde kange ne TV kaladi nakinakinaki olw'obutakwatagana wakati waffe ne poliisi nekimutwala kuki nekimutwala ebuzira. Amooti yajja omuntu mu nyumba ng'amaze emyezi etaano tasasula ne bamukolera fayiro mpaka buzira. Ekyo kintu kikyamu nnyo bannange. Mbadde nsaba poliisi ekolagane ne LC. Nakula manya moti tabangako leka tisawe yakagata kuirewa nonsense chairman ya moti ya business manyi dipidi chitulumye nyo era bannaye abasirikale chetwagala mutuule neyo simutese. Bassentebe okuli zimbe mmuso wanakulabye zone 2 bagamba nti poliisi eyitiriza okulya enguzi saako okuyamba abamenyi b'amateeka n'okukola ebikwekweta emisana mwe bayolera abantu ababa beekolera emirimu gyabwe. Basaba ssenteki leta abijawo leta 15. Poliisi tefuddeyo okukwata babbi wabula ateekwata abantu abaki abalungi abatalina musango olw'ensonga nti bw'ogamba ntaddewo ekikwekweta okusaawa nyezi okumakya olw'oba okuwunu okwataani. Abamu ku batuuze bagambye nti olukiiko lwe babadde basazeewo okwetabamu lukubiriziddwa bayaaye abataagalira ddala poliisi nga bano be bakyasinze okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka mu kitundu kino. Akolera poliisi y'enankulabye Musa Tamuzadde yeetondedde abantu abanyigirizibwa ng'akola emirimu gye wabula n'asaba bassentebe okwasiza awamu ne poliisi basobole okutereeza ekitundu kino. Teri mulimu gye tugenda kukola nga tulina abakulembeze ate abakulembeze teri mirimu gye mugenda kukola nga temukikoberezi nga poliisi mu kitundu mulimu gwayo. Kambugo Dennis yakusakidde eggulire lino okulwabukedde TV.